Senator Robert Kyagulanyi, His Excellency elected President of Uganda, atabukidde awonna abalina enteekateeka ez'okutuula okuteesaganya ne Mwami Yoweri Kaguta Museveni ku Baganda baffe abawambibwa, ku Baganda baffe ababuzibwawo gavumenti y'omu mpembe. Yoweri Kaguta Museveni awamu n'abantu be. Kyagulanyi Senator Robert Bobi Wine mu bukayufu obukambwe alabudde abo bonna abaagala okugenda okutuula n'eseete buhabulwa era n'abategeeza kino kyonna mu kikole ne mu kikola mu bumenyi bw'amateeka. Kaakati n'ebigambo bibaze ku matama mukulu Mathias Mpuuga Nsamba tukutegeeza nti ffe ebyokuteesaganya Yoweri Kaguta Museveni tubirimu. Era mukikola ku lwammwe wabula so si ku lwa Bannayuganda. Yoga His Excellence webale kwogera bigambo, webale kuvaayo n'okangavula ababadde balowooza nti bagenda kitiza ne tebuhabulwa olufe. Tusigalawo mu bbanga batuliemu olukwe. Tweyanza nnyo Mukama waffe. Webale kuyimukirawo, webale kuwanika ddoboozi lyo, era webale kulaga Bannayuganda kintu kituufu ate era nakubutuufu. Bino bye tubagamba. Mune wetu babulira ensonga z'Abaganda baffe abawambibwa gavumenti ya Kaguta Museveni zisigenda maso Baganda mange tubategeza tetugenda zivaako tugamba ani aina Baganda baffe yonna amanyi aina Baganda baffe tukusaba Baganda baffe obate ng'obudde bukyali kubanga kino kye tugendako ate Muganda wange kiyinza okuba ekika tubategeza basajja mmwe nti bino ebintu bye mukola bigenda ku likodi temugenda kubamba bantu mu abantu mu buzeewo Baganda baffe musigalewo nga mutudde butuuzi tubategeeza nti mujja tuwa Baganda baffe mujja tuwa mikwano gyaffe oba mwabata mutulage entaana zaabwe we ziri oba nga mwababuzaawo era mutulage amalaalo gaabwe wa weegali tuli bakambwe nnyo tuli bakoowu twagala Baganda baffe twagala mikwano gyaffe Kyagulanyi Senator Robert Bobi Wine His Excellence nga tukulembeddemu tetuna kye tugenda kutya ati ati tunego tugenda kutiitirira mujja tuwa Baganda baffe mujja tuwa mikwano gyaffe gera kudamulira bamukwata ku dduuka lye ngazze ewa kiseka bamukutte bamututte ekigera kyendegeeza babakubye bamaze okubakuba babawudde omwana olw'okuba amanyi kitaawe agamba yamuwulira nga bamukuba ng'alaajana paka bwe yasirika abalala ne babakomyawo ne babasuula webabasuula ne bakomawo abantu ne babalaba ye paka kati taddanga omwana oyo kuffe n'enaremu ani aba training abatujju kubanga omwana oyo alina mutima ki nga yawulira kitaawe nga gwerayo anti awe twebuuliza nti bino byonna byonnabiveewo bitya bwe tumala okuwulira sinaali eyo tuyina enjuyi ssatu ekyobukyayi eri gavumenti eno okulwaba abantu baabwe ababuzeewo ekyo tekiriggwawo eyensigo be bagisize omwana wa Damulira tali basonyiwa omwana wa Sheikh Kirevu tali basonyiwa omwana wa Sebulime tali basonyiwa ebyo byote birivaawo ekyo kyo mwaki ensigo mwagisize era ejja kugendera naye ku baana bammwe banyabwe bakitaabwe Baganda baabwe mikwano gyabwe ekyo tekijja kuvaayo era saagala mugambe kiggwawo kitya okufa tekuggwawo mwasoma history bagamba see the dead are not dead abafu basigala bakola ki ebyabwe bisigala birabika mu bubonero obulala so kati ekyo tekijja kuggwawo eyensigo mwagisiga ne tudda ku phase namba 2 fe ba legislators okwogera ko tibanange kiyitiridde gundi mwamukuba asala guluguudo ng'atwala mmere kati we mugamba kitya ezo zaali stray bullet ntikoe bwaba eri stray bullet mubaliyirire nakyo tekibangawo myaka emeka ena omwana omuto yali atwala emmere ng'asala luguudo and what is so wrong about omuntu okulaga interest ze n'obirekane bita omuvubuka yali atambula ne mama we nga awanise mikono bwati olina jja nali mutunuzaamu nga kamera emulaba n'amukuba essasi n'agwa kati neebuuza kati oyo ani anaamusonyiwa so waliwo okusonyiwa kwe tutagenda kukola waliwo bye tutagenda kusiiga kazigo
kubanga zo mudamulire wawe manyiwo irawe mbange na mukonstituenze mpitawo bwe mbange ne wajjaja wange mpitawo ne ntunula mu rujja nga ngobulumi mbulira katisagala kutubere wano tuwesime konti era lwakuba twabadde mu parliament ne tugingira ko wali ne tuvayo ne tukola bwe tuti bigenda kugwera wa bigenda kugwanga tubachayi plain and simple na tubachaye tetwagala kulaba tetwagala kulaba nawe muise nene muise tuyochawo omuliro ah nedda sebo olulimi luku mambanto omuliro nedda terukirizibwa nedda okay I withdraw no takirizwa gamanti kuchaye sikirizwa kugamanti nochayo muntu bechibango gamanti mugundi mochaye te chikirizwa tusibule yes, to see what government is doing. I have to extend the government. Why? Because no job is going. Ah, ni moving York singe yatabantu. Zeni moving York singe yatabantu. What was put up to work is that twali murutali ewa eruero abantu bafa twali wababa nenyia tugamba twali rutalo abantu emitwala atano n'okusoba ne bafa. Ero lutale bebe bikolachi byeruleta kati ewali wawe yabanyigira kwecho era bayingira wano nga abato nabasigaddewo baba wa mizira wadde abantu emitwala atano n'okusoba bali bakoze eki bafudde leero tetulaba nsonga ki etisa bantu ebuzibwawo bantu ekola ki bantu okyega kyendegeza so obwo obukyayi bugenda kusigala mu bantu paka fenga abali mu mateeka tugamba abakola ebikolobero bino tusobola okubala bako ng'abantu babali abafiirwa bavunaaniddwa nabo ne bawulira nti nno gavumenti eno erimu amazima n'obwenkanya kikulu kya kuvuda n'abantu abo tubabanja abalamu kitandikira ku mazima nti gundi ne gundi ne gundi twabatta mukubatta mutusonyiwe truth telling truth honesty and reconciliation bwe kitabera bwe kityo tukwata bukwasi tunulira Museveni tumugamba Museveni waweleza abasajja abo bayina ebijambia nti baiwo musayi gw'abaana baffe mu ngalozo ku myaka ekinaana gy'olina mu ebiri olina omusayi gw'abanna Uganda sikkirizibwa wa Bayibuli yetugamba mazima gali butufuula ab'eddembe kyetuva tugoogera sisobola kumwenyereketa naawe ngokyayi n'omusaayi ogwo niba bati wabatta ngubuze ekibuzo simanyi lwaki okyakiremedde kugaba kigwa kitya bakwate obaleete obazze ewaabwe bewatta liwa naye ng'oyogedde okay. So si bino ebyokuyita emmanju newokukutanaengineer bagenda nebagabbino byokuyita emmanju noga katugende tunoonye abantu baabwe tubagambe katubaliyirire ondiyirira ki kati ate nkya bwakomawo obulamu tebulina muwendo nze kyenyinza okusaba ekyandiyanguyiza process eno kuddukako muwali ng'abantu babuze bakoze eki bafudde kwe kukeera ku makya n'ogamba nti bannaaye ntiye bano betulabako abo bo n'obata bano tukyabanoonya bano bo babulidde eddala tebayinza kubula atuulira bano bo babulidde eddala okitegedde naye tumanyi nti gundi ye yabakwatira wano kati ono katubuulire gye yabateeka kubanga wuno tumuyina katubuulire gyeyakolaki gye yabateeka waliwo ebintu nga of course fe tulwana kufuna buyinza nabo balwana kubusigaza fe tulina kikola mu ngeri eyedde etajjawo obulamu bw'abantu nabo balina kikola mu ngeri ekolaki irrespecting ewekitiibwa obulamu bw'abantu tulwanagane mu bigambo tulwanagane mu biraba byonna naye abantu bo basigale nga baki nga balamu nsonga eyo kukwanukula omwami ono omanyi ogenze n'onteeka wakati eno n'oteekayo nuupu eno n'ozizikayo DP kakati badde mali mu mukago omulira amuwulira kakati okawulira kakati obudde asukali keeko ng'akadde akange kalina okusolobamu kati nkuwadde kati nkuwadde sebo kati nkuwadde tukubire ku nsonga eno honorable Dombo simanyi dini jasoma mukatoliki nyongerako nnyo omanyi
Nze ndi msajja mukristayo. Ate mbulira enjiri. Oh. Naye Katonda bwe yalinga atutonda. Yatuzizika. Yatuwa esala ya Mukama waffe. Naye muyo nasibamu ekinyusi ekiriko omulamwa gwe tusuubira nti guli tutuusa mu jjana. Kubanga jjana kigambo kya Luwarabu kitegeeza eggulu. Jjana si Lusiraamu. Okumanya okutono kwe kusinza okunafu y'Abannayuganda basinga obungi. Era njja kuba ku biro omulanga bwogere kambuulire ekigambo jjana kigambo kya Luwarabu kitegeeza eggulu. Allah kigambo kya Luwarabu kitegeeza Katonda. Katonda yakira mu nnimi ez'enjawulo. Walo ne bagira mu Latini n'Oluzungu n'Oluwarabu. Kati ne mu Luganda Katonda jali. Kati njagala okumanya okwo tukususe mu kwogera obwogezi okusanyusa abantu. Okay. Sebo njagala nkubuulire nti abantu bano ababaka gavumenti ziwalirizibwa buwalirizibwa era okusawa amateeka agawa ababaka enkizo nibawuwa na manji ga kooti bamanya nti gavumenti mulimwa gavumenti zikolewa abantu abalina obwana kigwanyizi abakozi b'ebibi mwemuli abakola ki mu bantu bonna bwetu bwetufanana ne mu babaka ba parlamenti ne mu banadini papa asiba aguba abantu abatulugunya abaana ne batulugunya abaana ne bakabasanya abaana abato nga papa kati yabaikwatirako n'abagoba. Katobanga ebyo byabeera mu madiini ne mu ekereziya ne mu kanisa ne mbizikiti kati mu palamenti gutya olaba gavumenti babakutte emundu gwebasuubira kukola ki kyova olaba nti basawo amateeka ne balonda n'ababaka bagende batuteeseze era kyova olaba nti nze mbadde enumwa timufo ky'okulwanirira bagende mu kakiiko ka palamenti obujulizi bujenga bukyali tukwate aba gavumenti tubawalirize okukola ekyo kyebateekeddwa okukola bo basalawo kwekalakaza kufuluma palamenti bwabadde obuzibu bwange kale kusala gye mbadde ngamba kitaffe yatugamba nti otusonyiwa okwonoona kwaffe ngaffe bwe tukola ki bwe tusonyiwa abatukola obubi buli muntu agenda akisomenga bwakiraba naye nze mu ddiini gye nsoma saba Katonda atusonyiwa okwonoona kwaffe ngaffe bwe tusonyiwa abatukola obubi. Okay. Newankubadde muganda wange agambye nti sokolinda sokolinde newankubadde nga muganda waffe agambye nti bo tebalisonyiwa kikolwa kya bugunjufu okusonyiwa kituufu si kya bujega era saagala anafuye abasonyiwa n'abakolagana n'abo abwe baali balwanye nabo balowooze nti kikolwa kya buti nedda ddayo ewo omwepiskopi wo omukyalire omubuze ku nsonga eyo ajja kwongera okunyonyola ekirungi kya byonna musaala eyo tebagamba ddi otusonyiwa ebibi byaffe nga naffe bwe tusonyiwa naye tebagamba ddi muriyenfosinga kwekyo naye mubukristaayo era bwe tuba tugenda okusembera jjukire tuba tugamba ffe abeenenyereza ddala ebibi byaffe era abeeteeseteese okukwata empisa empya so tebaba tebategeeza ggwe tetukusonyiwa atenenyeza butemu okubiri nga newe tuwogerera okyali mu field owamba era okyatuga Bible si beegamba sebo owamba abantu bano bagenda ne boogera ebigambo ne mbeewunya gavument bwebeerawo n'abantu balamu ne babeerawo n'ekibi kibeerawo kubanga ekibi kibeera mu mitima gy'abantu ekibi kikoma oyo wabanga afudde toyinza kumuteekako kibi okujjako nga kikola dda kakati mwe bwe mubeera mu palamenti mulimu abantu abalina ebibi mu mitima gyammwe kubanga kyekitandikira mwaliwo abali mu gavumenti abalina ebikolobero byabwe n'ebikubi byabwe kati mwe abali mu palamenti ababwe bwenkizo
ne muwebwa obuyinza muyita abantu wano mu bukiiko nga bwe mwabutaddewo. Mufuna obujulizi kasita munafuna obujulizi kakati mugende ku kiddako kati mutubuulire tsebulime oyagala obujulizi kale ensonga eyo katu nenda ku sebulime oyagala obujulizi ensonga eyo katu jikomekerereza oyagala obujulizi kati ku sebulime tuinzo okwogera kati mukachiko te mujitwaleyo tuinzo okwogera mujitwaleyo nga tuse mukachiko era kati myaka jina ya mukyagala obujulizi omuntu bakubira ku mpingo nga mulaba oyagala mukachiko oyagala mbuzo mwana mwagala kinamba ya motoka ya mukuba zikiriza mbuze mwami sema mala kubanga mubaka nze siri kati bwe tunatuka mukachiko ka parliamenti ensonga ya sebulime te mujirete ate yego twawo buyinza okuvunana abasi kakati nze nsaba musikolo mulimu gwamwe buve mukulwa ya ku TV n'okusanyusa abantu ku mbozi mukolo mulimu gwamwe kubanga mwawe wenkizo mu mateeka mwawe wa resources n'obumanyi tusuubira nti muli bamanyi kitufawe bwana obubino obw'okkuba wawe bwane baba wane sente bugule mtu kutte buli muntu woli wobo sinzi naye sebonga wa maliza Natasha ate ni mukumaliza ate gweyogera Natasha bwaba kuitako ngenda koma muweyo bubaka mugayi Natasha gamba kitawo akomiye wabana bafe bwo baba Museveni nga abayitako kuba baba kunganya ne bayimiriza aitewo mu mugambe komiya wabana bafe ekyo kubiri kino ka kigambe ye wae Museveni je myaka joli mujabukadde baganda bagamba abakulu basi nayo mukadde bwafa ku kyalo bagamba ha ye yalidde mutabani wa gundi yasoko kufa ye yalidde muwala wa gundi tubadde tukusaba to tukola ko bikola bya ttima emyaka gye gyo mukadde njiba gya kitibwa kubanga fenda kye tukolerera nsaba okolerera kitibwa oleke genda na musayi gwa abanda. Tweyanziza nnyo omukulu Medard Sseggona webali bigambo byogedde bulungi Josette Bukabulwa ajja kulowooza nti agenda kutta bannayuganda ajja kulowooza nti agenda kutta bannansi naye tumutegeeza ffe twamuyiseeko dda byasuubira tukola byonna twabimanyi era twamwetegekedde Tebukabulwa n'akabinjako tukutegeeza nti ensonga z'abaganda baffe ensonga za mikono gyaffe egy'okuwamba baganda baffe bonna bewawamba tetuzitadde butaasaawo tukutegeeza nti ojja tuwa baganda baffe ojja tuwa mikwano gyaffe era ne twongera okujjukiza nti eno Uganda ya bannayuganda era bannayuganda be balina se esembayo ku ggwanga laabwe tetugenda kukkiriza tufuga nga batategeera tetugenda kukkiriza ebyo byeyagala okuyisaawo tubategeeza nti baganda baffe bannayuganda mikwano gyaffe mujja tuwa abantu baffe oba mwagala oba temwagala oba balamu oba bafu oba mwabatta oba mwabateekawo oba mwabatta oba mwabateekawa bannayuganda beetaaga okulaba ku bantu baabwe era mutuwe abantu baffe temukkiriza baganda baffe temukkiriza baganda baffe kubeera nga batalina kye balina era temukkiriza nnyo era temukkiriza baganda baffe kutwalibwa nga abatali bantu tuyimukire wamu tuwanire baganda baffe tuwanire mikwano gyaffe tulabe nga buli kimu kitambula nga kigenda mu maaso. This is Uganda for Ugandans. This is you. Era tubategeeza nti Uganda eyawamu Uganda etambula. Kyagonyi Center mu Robert Babwani, His Excellency the President of Uganda, the People's Hope, ajja kutuuka hafuuke pulezidenti wa kuno tutereeze byonna ebyasoba tutereeze byonna ebitaaterera so baganda baffe so mikwano gyaffe so baganda baffe mikwano gyaffe tongera obajjukiza nti